Sebo Bishop, tweyanza nnyo nnaku luno olulungi, Mukama lwatutuusizaako. Ffenna katuyimirire buli yalidde ku mmere, naawe okujjako ataalidde, era bwe mulaba atudde oyo aba tiyalidde, bwe tuva wano tumuwe emmere. Twebaza Mukama atukoledde olunaku luno. Njagala mwanike emikono obw'egitinga gya waggulu, ogatte engalo zo zikubire Yesu akutuusizza ku lwaleero. Tukubeyo na aleluya. Ndudde okubalaba, ndudde okubeerako nammwe olw'embeera gye mumanyi ebadde mu nsi eno eya kalantiini, eya kovidi, ebintu byonna byagenda bikyukakyuka, timetable y'obuweereza, sawa z'okuŋŋaanirako, prayer altars, mubimanyi bingi. Naye nga tubaddeyo tuli balamu, tetulwadde ate tetufiisizza muntu yenna. Aleluya. Naku lw'okwebaza munzikirize mbagambeyo ekigambo kimu Dawudi ye yakyogera mu Zabbuli. Mugimanyi nnyo Zabbuli essuula 13. Eyina ebigambo byeyogera neega nti, weebaze Mukama gwe emmeeme yange. Nze ka mbibasomere wano katono ku sipiidi. Tuwebaze Mukama tugende, kuba ngenda kusaba essaala esembayo nga yakwebaza era. Ate nga naawe kutwala mu magenda go omwaka nga guggwaako, Katonda ateekwa okukolayo ekyamagero ekikusanyusa mu linnya lya Yesu. Kuba engalo oba onaafuna ekyamagero eza Yesu. Amen. Mu Zabbuli essuula 13 olunyiriri olusooka, weebaze Mukama gwe emmeeme yange. Kolaba oti nti, gwe emmeeme yange. Kyogere nnyo mpulire, gwe emmeeme yange. N'ebiri mu nda yange, weebaze erinnya lye ettukuvu. Naddamu naga nti, weebaze Mukama gwe emmeeme yange, so tiweerabiranga birungi bye byonna. Birungi ki? Biibino wano. Ekisooka, asonyiwa ebikolwa byo byonna ebitali bya butuukirivu, n'akuwonya endwadde zonna nga ne kovidi mwali. Anunula obulamu bwo buleme okuzikirira. Gamba nti, weebale Yesu. Akusaako engule ekisa n'okusaasira okunki. Mukube engalo mwe abakitegedde, ye Katonda waffe. Naga nti, akusa akamwa ke ebirungi. Kolaba oti ganti, akamwa kange nga kalidde ebintu bannange. N'olwaleero olidde. Nti obuvubuka bwo n'alyoka buzza bujja ng'empungu. Kwega Bishop, nakulaba mu bifaananyi bino eby'oku ssimu n'ebirala, naye emyaka enkaaga nga bwe bagikuwa togifaanana. Kwega olunyiriri luno olutuufu, ayina engeri gy'akuzza bujja ng'empungu. Nange nkuze. Nze sinaba kwenkana Bishop mbulako, naye nze obukulu bwange mbubalira ku bazzukulu bange. Nnyina abazzukulu 10. Ntandise okula. Kati kyukira naye bomungambye nti, twazze kwebaza. Kati ekyo nga tukimaze, mu Bayibuli buli lwabeerawo okwebaza, Katonda asanyuka n'asumulula ekisa ekipya. Olwaleero ŋŋenda kulangirira ku bulamu bwo amafuta aga divine speed. Omwezi guno ogwa Desemba gwokka, Katonda akolera ebyamagero by'otasobodde kufuna myezi 10 egiyise. Wanika emikono ganti, Yesu ekyo kyange. Leka nange yazze okwebaza nti, ekyo kyange. Wagenda kubaawo ebyamagero nga bye bikunoonya. Gamba binoonye.
ewafe yo mchare masaka kamba bujulizi wiche wede nkuba jivaite ya muzira ya kubie chalo ne kuba district ye bukomansimbi buyoga mlukaike kasambia kagogo kabale ne kwate kibanja kyange wembera bweti wone watagwa muzira wonna awasigade wonna ne abakuba na male sawa nyanga achaliwo timuzanya na katonda gwetogerako abamisiri ne bankubira simu basaba Kristu abasomesa be muchiko ne banati sabo yangola be kiri eno abantu bonne kube bakubye muzira abakubye ewuwo tatusewo katonda kukweka abalala obafira chigambe neiba nti gwe muzira tagenda kukonako muanike mikono njaga kulangria bino byowoza simanyi covid yatasenga wange gwe tojja kufa fewe tuli ba survivor. What are you talking about? Sembera wama bishop kati okwebaza okuddako ndabye omwana wano bamuteredde waka filimu wano naye ne kankolera obagenze obakyaliwo alunde enkoko ebintu ng'ebyo mbiraga abantu ababa baweddemu amaanyi baddemu ki ene kanisa erimu omukisa wano waliwo omukisa ani akikkiriza nti kituufu ekyo nze nange kennyini nze sisabira wano nze nzijjawo ku lunaku lwa prayer order naye bwe nasinkana n'omusajja katonda gwe yawa omukisa obulamu bwange bwakyuka kituufu mbakakasa era nze neewuunya bishop Kaisari ebigambo byo oli bw'aba tabifuddeeko tamanya na makulu weyogerera mpola era ndowooza baga nti togoba dayimooni batuufu naye tosobola kutuula wansi wa musajja ono obulamu bwo ne butakyuka ekyo mukikubire engalo katonda yabawa omuntu omutuufu kama febat tabuulira njiri kunoonyaamu kintu in fact kamawe ekyokulabirako olunaku olw'okwebazanga luno singa mubuuza nze omutuma atambula awo ebyawandiikibwa byonna ebikanga bibadde bijja kuvaayo buli ekiri kiberebery ekyo buli ekiri ku akawunti yo buli kyonna kye wafuna emyezi kkumi egiyise katonda akibanja okirekawa n'olwaleero naye yeyeyogerera kubala bibala ate ku lunaku lwakwebaza katonda yakuwa teeka emikono waggulu kale mbamukubaza yesu muzikubire eddala yetali enule okitegedde kyetegeeza ng'ekkanisa endala yategese olunaku olw'okwebaza bishop ekyo katonda kye yakuwa nange akingabanyizeeko kubanga abuulira Kristo omulamu gwe n'osalawo ekyokkola muwanike emikono waggulu enanga gito owanike emikono anti kale kitaffe tubadde mu maaso g'okuva enkya bategese era tubaddewo okumala ebbanga nga tukimanyi nti olwaleero nga 28 tunaabeera mu nnyumba yo nga tuzze kwebaza ng'ebyawandiikwa ebigamba nti naayingiranga mu mpya zo n'okusinza ate n'okwebaza mukama tukusinziza ate tukwebaziza gwe katonda ayayogera mu kigambo kyo nti ennyumba yeeno enaayitibwanga nnyumba ya kusabiramu eri amawanga gonna kati buli amaze okwebaza buli kyasabye kati olwaleero kimuweebwe mu linnya lya Yesu
Chimuwewe mulinyali ayesu. Ndagide muwewe mkisagamba ati amina. Leka na amina nga ndagula. Mutwalo mkisagwa November ne December. Mutwalo mkisagwa mayumba na mataka. Mugende mfune sente za Uganda ne Bulaya. Katonda abakuma magenda na madda. Mutwalo omukisa gw'obugagga n'ebikwatikako. Mubeere mutweti mubeera mukira. Bwe tunaddira omwaka ogujja nga gw'olina obujulizi obwa apartment. Bwe tunaakomerawo wano nga gw'olina obujulizi obw'embaga yo. Twala amafuta aga feva. Katonda akuletere ekyamagero mu divine speed in the name of Jesus. Emikono ebiri kati gigolole. Nga bwe kyawandiikibwa mu Isaaya essuula 2 olunyiriri lwa 10 nti yingira mu lwazi weekweke. Mwenna mbakweka mu lwazi. Olwo olwazi nga ye Kristo. Era nga bwe kyawandiikibwa ntonsanyukirako gwe omulabe wange ne bwe mba ng'enkya nnaayimuka. Nsabidde buli ali mu kifo kino azze okwebaza leero n'abamaze okugenda. Mukama akuyimuse wonna w'ogudde emyezi 11. Oba ogudde mu bya mirimu, Mukama akuyimuse. Obadde ogudde mu bya mwoyo, Mukama akuyimuse. Obadde ogudde mu mukwano nga tokyalina mikwano, Mukama akuleetere emikwano emipya. Nangiridde. Wabeerewo amafuta g'okuganja n'okukkirizibwa. Wabeerewo okubotola na buli w'olinnya ekigere ng'otwalawo. Mukama abeere omulabe w'abalabe bo. Mukama alwane n'ebirwana naawe. Katonda akuteekereteekere emmeeza mu maaso g'abalabe bo. Omwezi ogwa December gwonna gukubeere emwezi gwa byamagero n'obubonero n'ebyewuunyisa. Twala amafuta gaakyo. Gamba nga twala mu linnya lya Yesu. Sibawulira gatwale mu linnya lya Yesu. Gatwale mu linnya lya Yesu. Kino kye kisembayo waggula emikono. Mwenna abaawola mu kusaba nga bwe ndi mu mafuta ag'ekyoto. Mukama abakoleeze mu kusaba. Mukama abakoleeze mu kusiiba. Mukama abakoleeze mu butuukirivu. Mukama abakoleeze mu kugaba. Nangiridde buli eyazze nga mupangisa tugenda kukomawo omwaka ogujja ng'olirandira odi ng'oli maayika. Mukubireyo esengalo mukitwale. Kiwedde. Weebale Mukama engalo muzongere waggulu eza Yesu. Weebale nnyo Yesu. Bisopu toyanza. Omwami oyo obujulizi bwatabawadde yazimba ennyumba mu kibuga awo e Nabbingo. Buddo kati ayina mu kibuga ne mu kyalo ekyawandiikibwa kiryoke kimutuukirireko. Naye we namusangira bwe twasisinkanira ebintu si birungi. Ayina akamotoka nga katambula akakolola. Nemubuuza kana akutuusa n'akajja e Masaka n'akavugirira n'akakuba wano. Abaali awo nafuna ekyamagero kya 4 wheel. Yoba olaba wano ye tataawo amanyi ekyama. Oyinza okuba wano nga tomanyi kyama kiriwo naye Mukama akuyambe. Haleluya. Kale tugenda kuyimirira ku magulu gaffe. Tugenda basiibula. The Lord God bless you. The Lord God keep you. The Lord God make his face shine upon you. The Lord give you peace. In Jesus' name, see you through the week. Amen.